Ya abalungi abatuwuliriza, olunaku lw'ejjo Bobi Wine lwe yakomyewo mu Uganda era bwe yakomyewo yatambudde butambuzi n'agenda mu lumbe ew'omukulu gwe twafiiriddwa, munnaffe gwe tubadde tumanyi nga Honourable Meddie Kaggwa, omusajja abadde akoledde Uganda ebintu ebirungi, omusajja abadde omulungi, omusajja abadde talya nkwe, omusajja abadde akola obulungi. Be bamu ku basajja abatadde omukono ku Uganda, be bamu ku basajja abayimirizzaawo Uganda okutuuka wano w'etuuse, be bamu ku basajja Pulezidenti Museveni b'abadde yeesiga, ababadde bakola obulungi. Ya Meddie Kaggwa yatuvuddeko, Omukama omwoyo gwe aguwummuze mirembe. Meddie Kaggwa yafiiridde mu kabenje k'emmotoka, ndowooza yafunye akabenje emmotoka ye yatomedde, musajja wattu n'afiira mu mmotoka, naye Mukama omwoyo aguwummuze mirembe. Eyo Bobi Wine gye yasinzidde obeera abantu ababadde baadde bayitirivu nnyo. Bobi Wine yakuŋŋaanyizza abantu bayitirivu nga buli omu atunuulira ye, naye anyway Bobi Wine yabadde mu kuziika. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama aguwummuze mirembe. Eyo wamu ku wabadde ne poliisi, poliisi n'ekwata abamu ku bantu ba Bobi Wine nga tebakkiriza kukola ffujjo, naye anyway byonna byabaddewo era byonna byagenze mu maaso, emikolo ne gitambula, buli kimu ne kitambula bulungi nga bw'olaba Bobi Wine bwe yabaddeyo, buli kimu kyatambudde bulungi. Ya nyongera obbeebaza okulaba vidiyo zange, mbasaba mu subscribinge kubanga ebipya bikyajja biyitirivu, wano tutandika butandisi. Mbaagala nnyo, mufune endagamuntu.